Many people, you guys, somebody has posted a video. Olunaku olwaleero ntutte akadde okunoonyereza ku ebyo ebikutte akati. Bannange King Saha ayogeza munnangate abantu obwama esayidi eno mu katambi wali ne Winnie Wamami ku sayidi yeemu kw'ossa ne famire ye oba munnangate omukyala gwe yazaalamu abaana be esayidi eno babadde ku live wali nga bali mu kwogerako n'abawagizi baabwe ku mukutu munnangate ogwa TikTok. Byengenda okubeera nga nkutuusaako mu maaso awo kw'ossa ate ne Zaira Baby kw'ossa wali ne Nando Love mwana muwala esayidi eyo bamute Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi mu byonna nno kansooke nkutegeeze nti kasitobeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kw'ossa ate n'okulayikinga video omuganda wange ekintu kisobole okubeera nga kitambwira ddala. Kaakati nno kansooke munnanga ate nkutegeeze akatambi kano kabadde kakutte omubabiro ku mukutu ogwa TikTok. Jjukira nti nno bino byonna biri biti King Saha ali wali munnangate mitala w'amayanja naye ekibadde ku live wali ne mwana muwala munnangate Winnie Wamami. Winnie Wamami avuddeyoko n'aliyakitinga ku katambi ka King Saha anti King Saha abadde ali mu kunyumirwa munnangate wabaddewo ko omupiira ogubadde gukubwa. Many people, you guys, somebody has posted a video again now 2 hours neeri kudduka emisinde ndiye no nze kuma how they call it mukiyita batya mukuma biki ndi ku polling station kuma likes eri mumeka nze gwe mulaba ndi ku polling station sinebaka ejo wata Manchester United yo no Liverpool tufana yo lwalero yaman we the boys Maguire sebo bantu basobola mu bongere endalemu bana yabali etuli kapira wali ng'ali mu kunyumirwa bitya mwana muwala naye ng'ali eno nga naye musanyufu nnyo nga boogeza ku munnangate okulaba akatambi ako. Ku sayidi yeemu nga nkyaliko ko wano ne King Saha katono mukyala we gwe yazaalamu munnangate abaana esayidi eno. Akatambi kano kabadde koogeza munnangate abamu obwama nti omwana oyo nga omulaba nti yafaanana munnangate King Saha. Bannange nga omanyi munnangate social media. If you want to get to meet you in person, maybe I'm in Gulu, but which side? So if you're in Gulu, it is along Kabalega Road, Gulu City. If you're coming from Watoto Church in Gulu, you just go straight and then there's a road on your right next to the maize mills. There's some maize mills there and you'll be able to find our shop. Yeah, and also... Cheap fridge at how much? So we have starting from 350 up to 1 million, 2 million, 3 million, depending on the liters that you want. Even you can buy things which is like... They have sweets. Yeah, we can buy sweets, but not too many. Yes. Akatambi kabadde kasaanikidde munnangate omukutu ogwa TikTok esayidi eyo nga boogezako okulaba ku sayidi yeemu nga nkwongeddeyoko ng'awo nga nkuggyewoko Zaira Baby avuddeyoko abadde ku mukutu ogwa TikTok live abadde live muganda wange nga boogezako okulaba wabula ekibadde wali mu katambi oli kabina tesenkana mukyalawo naye ndikabe naye mukazi we mubatugera tali tonza ne role model wa mukazi we n'abasajja munzesa inze kyakulabirwako kya mukyalawo omubuuza weegomba kizaira Baby kyokka gwe omwami noddaala novuma ate mukyalawo kyasinga okwa oli kabina tesenkana mukyalawo naye ndikabe naye mukazi we mubatugera tali tonza ne role model wa mukazi we n'abasajja munzesa inze kyakulabirwako kya mukyalawo omubuuza weegomba kizaira Baby kyokka gwe omwami noddaala novuma ate mukyalawo kyasinga okwagala wabula ekibadde mu katambi muganda wange anti nga omanyi Zaira Baby
ebiseera ebisinga atera nnyo okugetinga live ku mukuto gwa TikTok naye nga womanyi munnange wali abawagizi be bannange sebo omu akomentinze n'amugamba nti nno mu katambi ako akabadde kafuuse ettabbu ye mwana muwala nno jjukira nti nno nakusuubiza ne nkugamba nti nno nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo ku sayidi y'emu nga nkwongeddeyoko mwana muwala munnange ate Nando Love yavuddeyoko wali mu katambi n'ayuugumya munnange ate social media omanyi yagenze n'abikira munnange ate omukulu Bobi Wine esayidi awo obutambi bungi nnyo bwatambudde nnyo munnange ku mwana muwala ono Nando Love naye nno Nando Love abaddekoko n'ekifo wali nga bwogezako okulaba omanyi yavuddeyo munnange ate n'akyusa akaviiri muganda wange akaviiri obwedda kali mu kwogeza abamu obwama nga bwogezako okulaba awo akabuliriro byakakumba kalunaku olwaleero ne Emma wuyo agenda kuvugako mu kimotoka kyo Emma nga ali majje tebabakwate bye okay yoyo nno munnange ate mwana muwala Nando Love nja kubeera nga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo gwe kasita obeera nga osubscribinze ebisigadde byonna munnange ate biturekere